Okay, and a desk talk show. Mwebale okulaba program ya fe nokupalwa extra. Well, naileo tukomyeo ne Sara Henza. Batwa galokogera kunsonge ezenja ulo. Ezigena maso mugwanga. Sara Henza osibyo tya lero. Bulungi mugamba mtya balale. Tuta enso kulaba ku desk talk. Ndabulijjo. Tuina wensonga nyingi ku meza tutandikire kweliwa. Ha, banange. Okay. Twala byeke nalegakawo mchara. Yakubye omwana. Ebisapatu. Abakazi balina emitima. Yakubye omwana ebisapatu okubula okumutta. Nakuba ne wansi namugyawo namugwa. Abantu bazinga ka video mwakalabye. Kale, twogere ku nsonga eyo mukyala ono gwe nga Sara Henza. Olabanga ekibonerezo kiki musaana. Oba n'okusonyiwa kwe yasabye kusaanidde. Kye yakoze kikyamu naye abasajja mu ababireeta. Tutya. Mwabanyeza abakazi. Abakyala ebiseera ebisinga babeera frustrated. Singa omukyala oyo omwana yabadde house girl. Emboozi eno yandibadde eyawukana. Byenjogera byandibadde byawufu. Singa yabadde ssengaawe kyandibadde kirala naye omukyala oyo omwana yamuzaala. Mwana we. So nga tetunaba kumunenya nnyo okugamba nti lwaki wakubye omwana tusooke tutunuulire embeera gy'ayitamu ewaka. Ayitamu kunyigirizi wa obola ba. Tosobola kumanya nti ensonga lwaki njagala kubeera open minded. Ebiseera ebisinga abasajja balekera abakyala okuvunaanyizibwa. Omukyala oyo yayogedde ayina abaana abalala babiri. Tosobola ebaana basatu. Nawe ndagamba bamusonyiwe waliwo emyezi ena. Kitegeeza abaana baabaagala. Okiraba naye waliwo n'olina okubeerawo factors endala ezikola ki? Ezimusindiikiriza naddala ebiseera ebisinga ziba ku basajja. Ebiseera ebisinga ziba ku basajja omukyala oyo we yabadde. Sigamba nti ayinamu ku ssente okusinziira ku environment. Waba ayina afunamu kyakulya. Sinziira ku kazigo. Okusinziira ku muzigo gwe yabaddeko. Kakati osanga omusajja amuleka ewaka n'abaana, tamuyamba, ayina obusungu bwe, oluusi abaana yabazaala teyeetegese bulungi. Okiraba abantu abasinga bali ignorant ya family planning babitya agamba we nagenda kaiso nesazala maseyo kati omusajja tamuyamba abaana yabazaala tabaagala embuto ze lwajja bwe lutyo bwe lutyo lwaki omwana tamukubi ekyo kikubye omwana otuuka ku eryesa bannange naye kyeyakoze kikyamu ekyo saagala kimenyawo kyeyakoze kikyamu naye walina okubeerawo ensonga endala ezikola ki ezimusindiikiriza kati ne ngamba abasajja mwenna baleyo nti mukebere ku bakyala bamwe waka abasajja bambi mukebere ku bakyala bamwe waka mubakebereko ali mubeeraki tokera bukezi kuva wako omukazi ayinza okubata ayogedde naye nga muli munda ayina essungu lye okiraba mubayambeko temubakera buvunaanyizibwa nekirala nga temunawasa bakazi musooke mwegendereze waliwo bayigawa wano mu Uganda abantu abasinga balwadde they are mentally sick. Bade mmanyi nti balwadde buno bulwadde sigamba siriimu bulwadde ki Hey, but to a single about the good couple more. I want to sing about the like, I want to sing about the mental problems. Which is I'm very dedicated. Somebody I know soon go with tombies. Ngawanig, Chirachi, Wokolachi, Okukakana, no sangom Nalanga wasanuka, Okumuze, Wurajak Seka Pakancha, Rawan in about one Africa to be to allow for granted. Okiraba so kati mugere ku background research omukazi oyinza okuba amuwasanga yeetaaga buno obukerenda obukakanya obusungu gwe nga tomanyi wali obukerenda obukakanya obusungu gye buli bw'ogenda bw'onyiiza ennyo ngomira ngomira ku ogenda mba psychiatrist bakuwa ne kaiso ne bagamba nti kati wonyiga ne bakuwa ku stress balls Naraba kwanjule yeyo gwe bawa akagoma bwo ile yagala okuwa omwana wa akagoma kakano Medi tula langa kwa mtu aina busungu bwa tumbizi Naraba kwanu bange bemanyi wali yoli nga tomula nga konga anyize Chokala anyize Naraba kwanyize Nga chuchukula cha mtu Nga katole ya mtu ndabwa tinga yeta aga buyambi Mchilaga So katino yu omuchara hizo ukuba yu omuku wabu Kati ya masaja mkibila kwa kaza mwete mmalaga wasa Omuchara omanye tukuwafuna ino busungu kwa topole kena mwana Shitegede. Tomulekala mwana basi tuteka. Kata mwana we namumujja konja. Tuteka okwa okusigale waka. Amuyambe yambe ko. Nti omwana kale house galo kanazo omwana. Okiraba omukyala mukebere ko manya nti wavudde wo buli kimwe kitadde wo basi ekyo mubyogedde ko ve wakanga musanyufu. Otherwise nalowozeza mulalunze. Nati kyekyo kye kugambye nti abantu balwadde. Nedaru liyeko levo mpozi. Bagamba mufena tuli balalu. Fena tuli balalu abantu balwadde. Wano mu Afrika abantu kaje omukazi kwa mulabye nga akaaba mukaguli ngagamba bamusaasire adde yalabirira omwana we myezi ena kituufu bamuleka agende mu baana abo ekyokumusaasira bandi kikoze naye tebamuzaayo mu baana
bandi baso bala kalo musa asina ne bamuta kubane we bana musi bate wali chechi jakuza inaza wazichija na kuongera bongezi busungu okiraba kubanga bali bana be naye kati ka mtanda koti by the way nange ne sasa nyukidensa koti sina wansala dia sasa msango kuna ewe ka mtanda ne bamuzayo mwaba abana atajja kutabatte Abusungu ya kubabu unji. Aja kutabate. So. Aja nebe ya mrikodi isi. Neshe mkisomro njine ibambo mkara nani? Mkara mwana wala nilo disi. Mkugande neba ataja na muhila manzi. Mbucha. Baja mungu wakumji. Mkara le gendo kubela kumzigo. So katinze chenda ndoza wambio yomuchala. Tewamu zaka. Tewamu zaka mbubana. Bana wabasoke baba mjeko. Bafuneje baba teka neba mtuwale kwe butabika. Bamtuwale kwa mbakasara. Bamtuwale kwa mbak. Mubantu ababudabuda abantu ayinza okuba alina ekizibu okiraba omukyalo oyo singa otula naye mu kafubo kubanga yaka video ke yayogera nti ekyamukubye omwana busungu singa otulako naye mu kafubo n'obuza obusungu bwava kuki neka kibaana bameka mazima ddala abali eyo abanyigirizibwa nga tewali abali kumbiza okiraba so tosobola kukwata muntu ng'oyo n'omuddiza abaana njagala ekyokulabirako ku bantu abalala oba ne bamusiba nanti kati ate obuzibu obuliwo buli bumu nti abantu abasinga okutulugunya abaana ate be batambira ku social media tebajabira ku mawulire tebalina na masimu mesobe actually tujajira bolako tulabe tebalina na masimu tali watunle nyo okunyigirizibwa mu baana n'okutuntuza abaana tekuli nyo wano mu central abantu basomye esomero eyo omukyala yabadde weruweru akatambia kala kafuruwa kabela gulu abantu abatali naba kusoma nyo abantu abatali naba kusigaro ye alinyalinya kanu ali yava gulu eyo ndozo laba abantu abayina obusungu abantu abelinga ina kacha usigalo omuleta avude muchala ine ebizibu omulese wako omuleke dakana tazalanga ko okiraba ayagala kulaba tv ayina ebizibu bye singo kola background research lwaki bamukusindikide bakamugo bamakanga 10 tomusose kunonyereza nomulete wakajja kuba omwana wo nawo otye kale webale okubeera ku mukutu palwa extra Atana subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, otubulire. Well, abateka mwe simbi, ye spotless glue, wana fabo, abechizigo. Uboya galo yake, saro kwa nisa spotless glue. Kwa koko kwendaba. Nati na gama, ncheye. Baina yaka, akabasajia, kwa nange, ndabi kankeza. Inabasajia, baba kolako. Chiwala, tanjagala, nchikubemu spotless. Tibe. Well, ne lapizi yugi, banafao, batunda laptops. Basangi wako Cornerstone Plaza. Ya. Yeah. Webale nyomu labi wafomulunji, sigara koku mkutu.